Mukalukalu tajja busera naye ku luno William babadde bamulina nga talina weyewolezaako omukyala bambi n'atunula. Jjukira yeyanjulayo nga sisita bambi omukyala n'atunula nga tamanyi na kyakuzzaako. N'amugamba give my knickers, ekitegeeza ziwera, asozeewo enfunda nnyingi wabula. To Kayla's surprise, William agenda okubikula ewali empale nga mulimu ne zitali zize. Wano obwongo bwe bukutuma mu butuufu bukutegeeza omusajja ono ky'azaakola era ne weesootinga mu bwangu, naye enfunda nnyingi bo babadde bamulwanira. Omukyala atunudde empale gye ziri nazigye zonna. Kayla n'akuba emiranga n'agamba, kiki kino bannange, mulimu n'empale ezitali zange, erino walifuula dduuka? Bwakyusizawo bukyusiza bakyala. Kayla awulidde obusungu. Kayla agonze William. Omukyala mukulu n'agamba, kamba we fas atambudde. Ne yeeyongerayo n'asitoka mu ntebe mwabadde n'agamba, kuba. Naye mu kuba abadde amugamba nti alabika yakusiisiriza, kubanga nze ngenda kukuba bakunyige n'okunyiga. Panange omusajja ataswala ng'ono. Kayla kino tekisimanyi oba kinaamubeerera eky'okuyiga, kubanga nfunda nnyingi zazaamulwanira n'omukwano gwe ne Joseline gwe babadde bafuuka kumpi ng'abooluganda gwasaanawo lwa musajja ono, ne basanze empale ennene entono kwegamba. Wabula yeerwaziza omukyala ng'ali mu byewuunyo, n'amugamba olina n'abansinga obunene, laba empale ng'eno. N'agenda n'ajjayo Kayla okumukuba empale walo ne zaalaalidde ku masaawa. N'ajjayo n'amugamba neyaakaana akato kwegamba ng'alaga tasosola myaka. Mubitegeere abaami bammwe, mbunze enkolera jjinja, omukyala wange namuleka mu kyalo, abaami abasinga bakola bino. Tobeereyo ne weeyibaala, ogiranga n'oyitayo. Singa mukyala mukulu teyayiseyo bino teyandibitegedde, bino teyandibirabye, wabula gwe otudde waka ng'ekiwuka nno kijja kikwambala. Olowooza weekuumye? Teweekuumye, kubanga omwami wo ye gyali ali mu kusajjalaata. Ye n'embeera William mukyala gy'amutuusizzaako. Amutunuulidde nga tamumala, amugambye njia kukuba. Abo bakusiisiriza. Mu butuufu omukyala ebigambo byemubuze ng'alaba empale ennene enzibu. Ye mirembe gye yagenze. Akomye omukazi wattu okuvunyola okutuula n'atuulira munne mu kifo, ebintu byonna byayogedde bibadde bikoona mukulu Mwebe, ekiraze nti Mwebe teyayisiddwa bulungi kulwa puroguraamu mirembe gy'akoze. Kubanga statusi yonna engeri gyefulowinzeemu olwaleero ebadde nga ekwatagana ku mpisa za Mwebe, naye omukyala abadde alina okukituulamu n'akyogera. Ate when you have something, like when you have experienced something, kikuwa like entandika n'enjogera. Kati Mirembe abadde buli kimu kyeyayogedde yakijja ku ntobo ya mutima gwe. However, tiyamensyonize mwami naye. You know, batugambanga nnyo nga tukyasoma nti guilty consciousness needs no accuser. Kati weewano nti Mwebe yawulidde nga feelinga guilty olw'ebintu byazaayisaamu Mirembe, era Mirembe yamugambye ekitegeeza okitegeera nti by'okola si birungi, by'okola tebisanyusa. Ky'ova olaba nga bikulumiriza. Era essaawa eno sinamensioningako linnya lyo, ne simanyi lwaki ofiringa bw'oti, simanyi lwaki weeyisa bw'oti. Mwebe nga akanya kwekaza, nze nonteeka ku mpewo, nonyanika ku mpewo, abeewammwe nabayamba, kayumba kammwe kali kakute mu mbinabina. N'amulangira buli kimu. N'amulangira emmotoka gye yamugulira, n'amulangira gye yamuggya, n'atuuka n'okwagala okumukuba. Wano we tutegeredde nti bannange, omuntu omulaba nga musirise, si buli kaseera nti wakulinnya kagere n'otambula n'ogenda, waliwo wafuuka ng'awulira kimutuuse. Waliwo olwono jjanga embeera si gyalimu. Mirembe olwamaze okumunyigiriza ennyo ne bamukwata mu liiso ku munye, ng'alaba eriiso ly'eddungi bagenda kuliggyamu. Manya omuntu akunyigiriza ennyo, bakugamba bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogereesa omusaayi. Mwebe yanyigiriza ennyo ennyindo ya Mirembe, n'etuuka kati nti eyina kufuluma musaayi.
musaichi nsimbo tamuze nti mukyala mirembe esaawa eno alaga nti ye agenda kunoba obufumbo takyawetaaga obufumbo takyabulimu agumidde bingi bw'okumira ebingi ennyo mukwano tolinda kuddizayo mu keesi tolinda mbuba omusajja yanyamba omusajja ayambye abe waffe banaatula batya bino bitula amayumba ennyumba yange bananda batya nga nsibye n'enjivaamu siba oddeeka Mirembe yavudde mu mbeera n'alangira mwebe. Namugamba n'akayumba genda okakimu okajeyo. Namugamba nga n'emmotoka bw'atagenda kuddamu givuga. Namugamba n'amulangira obukopi. Bannange ky'ataamulangidde. Namulangira namugamba nkooye nkooye agayisago. Wabula yabadde yeepankapanka okuba buli olumukyalo olwasembedde nga ye yeesega. Omukyala n'adduka mu kisenge n'abipangulula n'abijjayo ng'alaba ye solution yokka eriwo katakyayina kyazza agumiikiriza akasajja kamumwebudde kamutyobudde luli kaagenda kuleeta kukola pate ng'era kaagala kweragira ku banne ba Mirembe bakola nabo n'abalangira emmere n'abalangira ki Mirembe awulidde nga amugumiikiriza ekimala buli kaseera abeera mu kuyomba yazze n'akonkona n'amutegeeza nti njagala kunzigulira wabula bwe nkutuukako ojja kuba ontegeera insulti zonna zaamukoze wansi awulira tezimala azena mu kisenge amulumbyeyo omukyala gyadduse okwekweka Mirembe yagumizza omutwe n'asalawo apaakinge ate abakyala nga bano bannange mu beegendereza aba asazeewo ng'agumidde ebintu bingi aba asazeewo wabula eky'omukisa omulungi Mwebe yabadde akiridde wansi ne Keira gye mwaze zaamuleetedde mujjukire yakasaba empale ze wa William nga omanyi nti ono bestiwe era abadde azebbye muyitiramu naye Mwebe yamutuukiriza ku nsonga nti ye gwe mu byo n'ayongeramu n'okumukudaalira nti genda eyo ate onoolabayo ddi gy'ali bw'ogenda bw'oti ng'okyama bannange omusajja Mwebe bannaye buli mugagga ali bw'ati mu comment section badia buli mugagga ali bw'ati munda buliko Keira asazeewo n'atambula ng'omukulu bwe yamusabye n'akonkona ekisenge era Mirembe bwe yawulidde nti munne yatuuse n'asalawo akiggule basobole okuttaanya ensonga zino kubanga byo tebyabadde byangu n'amutegeeza mukulu mu byamutegeezezza n'amugamba oyo yennyini kati awulira kimulumiriza sinnayogera ku ye pulogulaamu gwe naawe obitegeera nga bwe tubikola yabadde eflowinga ku mpisa ze nga bw'azikola naye nze sinnayogera ku ye ekimulumiriza kimulumiriza naye nze mu nsonga eno sinnayatula na kulinnya lye ku mpewo tayagala kwogera mazima buli kaseera ayagala yeefuula omulungi gwakuleke nga gwe mubi Bambi Mirembe byamusobedde. Keira n'agamba kamalo genda n'okwogera n'omusajja ono mukwano tonoba. Neyanziza nnyo abalaba ne musubscribinga ne mukommentinga positive and negative libadi ya mumpa energy. Mukama Katonda akibabalire. Wabula tana subscribinga kusaba you subscribe. Comment section dia. Ogende yoko. Share. Like the videos. Mukama abankumire era bawo omukisa.